mutumideko principal omanyi mwagala nyo principal aha kale nowe chitibwa president we gwanga nawe kutumideko na vera ko live ya fe na eh na over eh nyona wenyi hanze tunageze sagala bya mufuzi kakati basebo ne banyamo njakalo kongera kubategeza nti buli wotegera obuwangwa bwo ense kunyumira buli wotegera obuwangwa bwo ebintu bigonda bayimbi doluimba nembaga nti bwosamira lubaale olinnya ku nnyonyi bwosamira lubaale ogaggawala muddeyo kale mwe abatanasobola kusamira mugendeko muti gwa jjajjaffe nakayima wali emubende wammwe ku lusozi mugendewo mufukamiremu abacwezi mukende mutekemu amata mugateke mu byanzi jjajja nakayima abeeyimirire batuba katonda bweza mugendeyo ku lusozi olwa nakayima tusuubira abantu bonna ensozi zonna ebigwa byonna naye abasawo b'ekinnansi abasawo b'ekinnansi abasamize kambagambire wano wasamira lubaale omukazi wajjanye emyaka bina ataddewo ekigali ng'omweganzikako bajjajja b'abaana lwaki mwebaka ku bakazi be mukolamo nga mwebaka ku bazzukulu bammwe bw'ogenda ogewa omusawo ekinnansi n'agezaako okuganza n'agezaako okwagala okwebakako basebe ne banyabo byakukoledde byonna bibeera 0.0 = 0 omuzzukulu tiyebaka na jjajjaawe nammwe abakazi abagenda munyenya omubina nga bwe bakugamba weyanjala bweyanjazi bagenda kusiga siriimu bagenda kusiga ki siriimu oveeyo ng'oli mulwadde basebo ne banyabo mugendewo omusawo w'ekinnansi bwakusaba enkoko gitwale bwakusaba embuzi gitwale ebuze ebizibu bwakusaba akaboozi mugenda nti saba kabona yatugamba nti omuzzukulu tiyebaka n'ani na jjajjaawe nammwe abakyala abaliko obujjajja bwe mulaba ebivubuka ebinyirira nga mutandika okubibikira mu bisaaniiko okubibikira mu bikooyi mu buliri nga mubisiikira enkoko ng'abaana b'abannammwe abato mutandika obbeeganzikako tutandika operationi mu uganda oyo omusawo w'ekinnansi alowooza okwebaka ku bakazi baakolako tujja kusiba okwonoona obuwangwa bwaffe n'abasangawa siina gye nnaabasanga nina okubabuulira abantu bajje mubajjeeko obusente obusaamusaamu abantu timubajjaako sente nnyingi abantu timubaseera abantu ate nammwe abasawo b'ekinnansi abatamanyi lubaale mujje tubatendeke tubasamize mulagule bye mukola ki bye mutegeera lubaale bw'otamusamira akutta musamire omuwone bw'otamusamira akola ki babadde beeyonanyo ekkanisa abakama bange ng'ejjembe lisitudde ogwali onnamuzinda bayibuli gisuula emmanjo gyeyamayembe jjembe lisitudde ogwali namuzinda lubaale yannuma nga mulaba ne mugana kakatasitudde enkundi lubaale yannuma nga mulaba ne mugana kakatasitudde enkundi n'akola ata bassebo ne bannyabo lubaale mutereeze omusamire amayembe mayambi abalongo bannanyini kulongoosa emizimu mizibu zimbantu ajo egize emizimu ffe nja kusaba mu kaseera kano olw'abayimbi bassebo ne banyabo ababadde ku live musabye ebigambo ebyo njagala okwebaza omusajja omukulu aliyenisikini naye ali ku live yaffe weebale kubaawo tusaba abayimbi mwenna bassebo ne banyabo mudde mu buwangwa bwammwe mulabire ku bebideewo kyakoze abayimbi tubakowoola mesagi y'abayimbi yammwe nkya nja kugibawo obudde nga bukedde mbabuulira omugenzi kyeyaŋŋamba n'ekyeyaŋŋambye bebideewo agenda tuloosa mwe ab'ekika kino abaana baddeewo bakyala baddeewo ab'ekika kino taata nannyini maka gano abantu baddeewo nja kubabuulira enkya kiki ekibadde ku mutabani wammwe kubanga mubadde timumanyi kizibu kyonna kiri ku mutabani wammwe mubadde timumanyi mutabani wammwe byakola mubadde timumanyi lubaale wammwe gyali munkwate mpolampola enkya ŋŋenda kubabuulira bwe mutasamire lubaale waddewo time will come dogs cry katonda wabajjajja bawo omukisa